Ano, tuba tuchari kumpeo. Omwana mulenzi Daniel Mukisa Bambi. Amanyiddwa ennyo nga dance ku mapesa. Bwatyo nasa omukago gw'enkomerero. Era nafa. Dance ku mapesa yazikiddwa olunaku olwa baraza ku Independence. Era nga yayogeddwako ng'omwana akoze ebyenjawulo ebingi ebirungi ennyo mu kaseera akatono ennyo ku myaka emito ennyo gy'abaddewo mu nsi ng'alese kye bayita ligase so ng'ate abantu bangi nnyo ebalema. Okusinziira ku byafaayo by'omwana ono abadde mwana nga muto nnyo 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 ku myaka gy'afiiriddeko we bamutemulidde okutuuka okufa bambi. Omwezi ogwekkumi lukumi wenda kyenda mu etaano yasomerako e Mukono junior nursery school nadda ku St John's Mukono junior secondary school ewaako nali mu Muyanja Ssenyonga era bw'ava eyo yatandika okubamu okukolera mu institution ya production nga wafiiridde abadde yakozeeko mu J-Power Jai Life n'endala nyingi bwatyo muganda waffe bwagenze omukama amwekyumula ekyemirembe enteekateeka z'okuziika zijja kuba bwe ziti. Andrew Benham Kibuuka nga yakulira abayimbi ne bannakatemba mu ggwanga yavuddeyo n'ategeeza nti bano baproducer be bantu ab'amaanyi ennyo wabula abatamanyibwa. Okirowooza nti nno Dani ajja kugenda kati eyo situationi twagikolako eyo timugyeraliikireyo bwetuuka kibulungi fenna buli omu abadde mugumu nga tulinda kimu kuwulira nti yavuddeyo tiyazzeyo mu situdiyo tyatandisa okukola fenna kyatukanze nnyo kitalo nnyo bano be basita abatawogana nnyo singanga okwogera naye the unsung heroes babeera mu background abamamanyi babeera batono n'abanoomanyi Dani babadde batono yazumala kufuna buzibu Kibuuka era yatadde poliisi ku nninga ndeereta ripooti ku kufa kwa Dani ku mapeesa. Kiri kiriya kyuma kati maama kyayagala naffe tetwagala poliisi ekola omulimu gwayo wakiri yetubuulire nti eremeddwa okuzuula tukimanye naye twalyagadde tufune ku ripooti okunoonyereza kwatuukawa. Obusumu bwe bajja poliisi ekozeewo ki omwana ono okugezaako okuzuula abamutuusa ku buzibu obwo ku bulumi obwo n'okutuusa okugenda gy'agenzeka kati kiruma. Bebe cool y'omu ku babadde nga mu kugezaako okusondera omwana ono ssente adde engulu yeebazizza abo bonna ababadde mu kkoozi eyo yadde nga tekyasobose mwana kudda ngulu. Ami n'abakyala mu bitiibwa byammwe amannya Musasali Bebe Cool yenze wano era mukwano gwa Dani tuzira kiti ekyokubiri ng'omutume okutuusa oba okuva eri omukulembeze w'eggwanga naye njagala kubebaza mwenna ababaddewo ku nsonga ya Dani enduulu gye tuzze tukula kuva Dani bwe yatuukibwako obuzibu obwo bayimbi bannange Dirisa Kenzo Jasmine mwenna. Okusinziira ku Bebe Cool Dani ku mapeesa yabadde ateekeddwa okuwona atwalibwe ebweru akyusibwe akawanga era nga bino Pulezidenti Museveni yabadde ateekeddwa okusasula ssente wabula Bebe Cool agamba nti yadde aleese okudduukirirwa okuva ewa Pulezidenti Museveni. Okufudde omukulembeze w'eggwanga kubanga atasobodde kkola ati twali tuteeseza naye okkola ku ttayimu ya Dani kuba yali yeeyamye nti bw'anaatuuka okuddamu okuzibwamu akawanga bimanya nti omukulu tumwetaaga wali awayinza okuba obuzibu kubanga ffe oluusi tutagalatagala tulabira awo mu biviiri bino naye tutagala mukulu si musawo nga munkoonako. Unfortunately Allah nga bwe yageze era olwamukubidde enduulu n'atuukirira mu ddakiika ezisawo ezisatu era alina ffe mu ngeri emabe endala. Honorable Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti kyannaku okubanga poliisi ate ekwata abantu basibye buwero mu kifo ky'okukwata abantu ng'abo abatta abaana ng'abano. Ojja kwesanga nga mu nsi yaffe poliisi kigikalubiriza nnyo okukwata omuntu atemudde omuntu nga kijja kutwala ebiseera bingi nnyo
okuwa ripoti kumuntu afunda ati amuze mubalaba bana pabate mulwa fairo neziwandikibwa nezindizira bilwa bwezikyo kati onako lwalero danis kuma pesa yomuko aba abangi abaze batirimbulwa mu ngeri ebweri bwetyo nenga tetufunye kyakuddamu njagala mu kiseera bwekiti okusomoza bakulembeze baffe abali bitongole bikuma dembe kubanga oyitenda kutwala ebbanga nga tofunye ripoti kiki se danis kuma pesa naye nga ate osanga abantu abekalakasa oba abantu abakutte ebipande nga balaga okwemulugunya oba ne bagamba abapoliisi nti waliwo abantu mukaaga beesibye obubera obumyufu ku mutwe ojja kusanga nga bato ttaano zatuuse dda security yaffe eriwo okulwanirira bulamu bw'abantu n'ebintu byabwe oba eriwo okulwanyisa abantu butasula maloboozi gaabwe kwogera ku bibaluma okusobola kati mukungu bagira muganda waffe n'okumujjukira ate kitugende ku mitima naye okufa kwe kuleme kwerabirwa ng'okw'abantu abangi abazze beerabirwa kubanga ffenna engeri muganda waffe gyeyatemuddwa kyonna tusobola okutemulwa bwe tutyo naye ate tetusobola kukkiriza nsi yaffe egende mu mbeera bwekyo n'abaana njagala okutuusa okusaasira kwange eri famiry ya danis mapesa bayimbi bannange bonna babadde akolagana nabo baprodusa bannaffe n'eggwanga lyonna nti kitalo nnyo kitalo ddala nsaba mujjukire nti muganda waffe tumuziise ku lunaku uganda lwe yafuna obwetwaze ku lunaku olwo abantu abafunira uganda independence baali bajjajjaffe era nga balina ebirooto ebinaazimba ensi egenda okweyagaza abazzukulu baabwe ensi eyo nga security n'obutebenkevu n'okubeera ne garanti ku bulamu bibimu ku bigendererwa tusaana tugulewo amaaso tumanye nti olugendo lukyali luwanvu tuleme kwebaka wabala twenyigire mu nkola enetereza ensi yaffe naye ng'okusingira ddala tulwanirira ssemateeka w'eggwanga lyaffe Eddie Kenzo y'omu kubayambye ennyo mu kujjanjaba danis ku mapeesa okutuusa lwe yafudde wabula yavuddeyo n'agayogera ku bimugambibwa ti amaboolyawo amanyi ku bantu abaakuba omwana ono n'agamba nti abo bonna ababyogera bagezaako okumulinyirira n'okuttatta n'erinnya lye bulijjo nga bwe boogera talina kyakubagamba kubanga abo be bayita baluuza buli kaseera bigambo bingi neganezera byogereko sina bigambo byabaheeta Kaneme kusuka wano mubadde bawuliriza balungi nnyo okuva gye twatandikidde omukulu owaki wali mu chairman Zida agambye nti omusomo gujja nga 2-22 mbeere bulungi mukama akuume mweraba.